abantu ba West Nile n'amambuka. Akamwenyu mwenyu katani kwa kubajja ku matama Luganda baluulira. Kubanga no yo information yabwe na abali eggulu boogera ddala Oluganda bulungi nnyo. Nti obubonero obwenkukunala obulaga nti amasannyalaze gatuuse West Nile buli kungulu. Amasannyalaze we gawummulira wonna gongezebweyo ebula obutundu bubiri ku kikumi okuggwera ddala. Aba West Nile bafuna amasannyalaze. Sigenda kwogera ku Nyagak 3 kubanga kati njogera ku kingi ekigenda okuva e Karuma, ekigenda okuyita Kole, Gulu, Nebiarua, that Kogna line. Okay? Naye nga gavude Karuma. Karuma, gagakute side yeyo. Oli Nyagak 3, nyongereza. Naye naye ndi musanyufu nti Ministry of Finance yampadde sente. Aba Nyagak 3 ze babadde babanja okumaliriza the 6.5 megawatt plant. Akombadde sagala kwogera ko nnyo kuba kino ndese kingi ekiva e Karuma. Tubadde tusasula miliyoni za dola 24 buli mwaka nga tusasula mpewo. Kubanga line emu eyo eva Agago eyita Gulu Kole ebadde teggwanga. Ng'ate eyo yeyina okujja amasannyalaze we gakolebwa ku Chwa. Megawatt 83 we njogerera wano nga yawedde. Tetugenda kuddamu kusasula miliyoni za dola 24 ez'empewo. Saka mwenyu bwe ngamba nti kakomewo ku matama eri Baganda baffe, bannyinaffe, ab'eggulu, aba West Nile, mbeera mutuufu. Nsaba ba developers oba bamusigansimbi batunulire region eno kubanga we njogerera kati amasannyalaze ge beetaaga matono megawatt 30. Naye kyetuba twalira line gye tutaddewo ne substation ze tutaddewo za accommodating a megawatt 12,000. Kati nza kuwa amasannyalaze ngasasulira galina okusasulibwa kubanga neewole sente muulidde World Bank sente ze yatuwoze. Norwecha agamasannyalaze saagala gakuumibwe wantu gajja kutulika. Tetusobola kuyisa amasannyalaze netugakuumira awantu nga tegakola. Gajja kutulika. Galina aidha tujja kusasula mpewo tugasibe galeme kuvaayo gye gakolerwa kubanga bwogata galina okutuuka gye banaagakozesa. Bwe gatulika transmission line ezitulika. Go galino obusungu gatulika amasannyalaze tegamanyirwa so galino kozesebwa. Norwecho awo njagala kumaliriza nga bategeeza ti waliwo ekipya ekize ekyetaagisa buli muntu okuwuliriza kubanga kigenda kukwatako bw'obanga olina kye bayita yaka makago yaka sinze muzaala yaka tekinologiya eyajja nga tulina okumukozesa ate ne tumukozesa bulungi nti luli abantu baanywanga amasannyalaze nga tebasasula naye kati waakiri recovery eri ku 9.5 kitegeeza abagabba bali 0.5 yaka fetch yatukoleranga government kubanga sente ezo zetukozesa ate okwongera okuteeka mu sector ne twongera okubawa amasannyalaze. Norwecho abo bannannyini kuleeta tekinologiya oyo wa yaka prepaid meters kaziweza amasannyalaze kaziweza amazzi kaziweza gas bawaddeyo ekiwandiiko notice nti ng'ennaku z'omwezi 24 omwezi gwa Museenene mwaka guno gwennyini 2024 obwo buyaka bujja kubanga tebukkiriza binusu nga tebukkiriza kuyisaamu tokens ezo ze muyisaamu oli amanye nti wasasudde akuteekeko amasannyalaze mu njogera ennyangu bujja kuba tebukola
buba bwetaaga okukyusibwa. Buliko digit amakumi abiri baabukola mu 1993 era ne bagamba nti lifespan yaabwo egenda kuggwaako mu 2029 lwe lwaleero okuva 1993. Tekinologiya bwatyo bwali ne bwebasaawayo gw'olabirawo ng'esirise essaawa yafudde ng'akanda olwo kagenze baakakola nga kakusaavinga tayimu eyo. So tekinologiya tumukkirize ti bwatyo bwali. Kati ebitongole byange bitaddemu enteekateeka etagenda kukosa kakkana, enteekateeka tegenda kukosa, tugenda kuyirawo omubiri mu mbeera eno nti ba distributors bajja kufa okulaba nga bakutuukako nga boba bakola ekyetaagisa mukamitako mpola mpola, naye tulina obateekako obubonero kwe munaalabira kubanga abagezigezi mu Uganda wa bennyini kati bampuliriza, naye nange mmanyi gye bali, nange nja bakolera amagezi okusobola okutaasa abantu. N'olwekyo mukwano gyange nsaba point eno tugiddiŋŋane, ffe tusimbudde such that we tutuukira November oba museenene ngenda kusomweza 24 ate temutubuuza bibuzo timubadde mukola ki. No, ttiimu yange eri ready okutandika omulimu guno, sekivudde mu ffe naye munaye tuli ba customers ate ffe tubabeererawo. So ekyo kye njagadde mumanye nti kijja si lwa bubi, naye oyo ye tekinologiya. Mbaagaliza omwaka omulungi. Kye soogeddeeko ekya umeme nti nakyo nkimanyi nti umeme endagaano yaffe ne umeme egenda kuggwaako 2025. Era njagala kubakakasa abakozi ba umeme nti tugenda kubasigaza kubakozesa, temutya kubanga system tetugenda jiggalawo. Bannayuganda baagala amasannyalaze okujjako gwe tunaasanga nga wampisa mbi, olina emisango ku kkooti, gwe weetaba mu kubba waya z'amasannyalaze, bana ekyo ne Katonda ansonyiwe. Ffe tujja kutwala niye abantu baffe, abaana baffe, abakozi baffe, tugenda kukyusa bukyusa management kati umeme teriiwo, kati system empya yezeewo, ate system empya tugisuubira tuyamba tejja kuba na magoba mangi. Amagoba amangi galetera amasannyalaze okubeera waggulu. N'olwekyo system empya ejja kubeeramu omukono gwa gavumenti, awo gavumenti ejja kwagala nnyo ate kweryazaamanya kuteekako magoba mangi amasannyalaze ate gabeere waggulu ng'ate gavumenti yemwegamba amasannyalaze galina okukka. N'olwekyo aba umeme tutambulira wamu nammwe akakiiko ke twateekawo, Joint Technical Committee etuulako n'aba umeme bennyini, era tutambulira wamu okulaba nti tetugwa mu kizikiza olw'okubanga umeme evuddewo ate ono aluddewo okujja. Bigenda kutambulira wamu kabe kaserenge tukuseereza ligenda wa ligenda mugga. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Katonda abawo omukisa.